abasajja tubafumbi tukuba tukomplaininga nti bakoma kyengere Masaka tebatuuka n'ekyotera tebatuuka tufefe nyini tubafumbira emmere mbi. Abasajja tebakyalya kamuwogo, tebakyalya kabalugu, tebakyalya ku nsujju, tebakyalya ku bukupa, tebakyalya ku lumonde, tebakyalya ku kawunga. Ennaku zino tubawa bisiika, ebisiike. Eddagala ly'abasajja matooke. Eddagala ly'abasajja bogoyoyo omubisibisi nga tannayingira bulungi. Eddagala ly'abasajja nsujju. N'ebiryo byamu. Eddagala ly'abasajja emmere eyo nagyo oyita enkalu. Yamuwogo kunywera kacaya kibazita matya balugu kyetutumula obukopa You know abantu bedda bali very creative anti sue labayo kwata anti sue abantu bedda babeeranga very creative because what it is ebintu byonna makula byali mu kubagamba right now those are what we call carbohydrates